mukulikeyo mukumulamu oko tukyagenda amaaso program kubanga nejje bigwera ati nja kuba balekerayo endowooza z'abantu nabo balina endowooza zaabwe bo bandibedde batya n'abo be basuubira okwagala oba bintu kyebikulu bye bandi balabyemu kumanya nti ono gwe njagala ayo meseji wano gye naakafuna mu bwangu ddala ono agamba nze binaabagwa William Magi webale kuweereza mukwano nkwebaza okuyita mwaka uli omukadde nze nsaba kutumirako abantu be Namulanda bonna ab'Ebulamuzi Ssese bonna awamu n'ab'e Kikoba Singo nti mbatumidde ennyo ate mbagala nnyo omwami oyo yebinagwa William aŋŋambye nti mwe basinga okwagala bonna bano abali wano wabula nsaba nsiibule njagala munzike Brenda mama kuno muwanvu naye obudde munaye ubeera butulira empinga Brenda tumirayo goyagala ne Simon nawe tumire gwowulira oyagala mulamu obwo bwonna Brenda soka naawe ntumira family yange sijja jawula bonna abandaba bonna nentumira bayimbi banange St. Matia Mulumba Youth Choir with Kampala nentumira ne Edwin Simon neyanza nnyo ate balina okutukyaza n'omulamwa guno obubaka bukulu avuka tunyiikira okuwasanga bukyali kubanga bwewasanga bukyali osobola okwezimba nemwezimba babiri nze nno nja kutumirako mukadde wange bamuyita mukyala Luzirule we Namulanda awo ate ntumireko n'omulungi wange mulungi wange Josephine osigadde gwani manya siketi nze Mukasa Simon Kapero tweyanza nnyo Brenda tweyanzeke nga tetulowooza nnyo ku nnyumba ennyumba zirekeyo nzika nakyo banaye nze ekyenyinza okubagamba nti tuyiga okusalawo abavubuka abato tuyiga okusalawo tulekerawo okubuzaabuzibwa gwe obuzaabuziddwa ono akubuzaabuza n'ono akubuzaabuza nedda mukwano tuleke okusalawo wabula ngenda balekera akayimba akabasita agamba obaddengawa mbagala nnyo katulina mu ndowooza z'abantu nsigadde nze Magi Ana nebaza mwenna binkoze nabo obudde buno Magi Nakatinda awamu ne James ti mwebale nnyo mwemusinga nsire bulungi mwerawa